clad in royal regalia, Kabaka Ronald Muwenda Mutebi was treated to a red carpet welcome amid cheerful drumming, which he personally led at the Kingdom headquarters at Bulange Mengo in Kampala. The function was attended by the Nabagereko of Buganda, Queen Sylvia Najinda, and many other royalists from Buganda. Mutebi urged his subjects on unity to safeguard the achievements of Buganda for the last 25 years and work hard to achieve more in the coming years. Ebituukiddwako mu myaka 25 tulina okubikuuma ate n'okufungiza n'obuvumu okuzimba ebiseera bya Buganda eby'omu maaso nga tuli kitole. Mutebi also appealed to the people of Buganda to shun diversionary ideas aimed at holding the kingdom back. Tulwanyise nnyo embeera zonna ezigenderera okutujja ku mulamwa n'okututematemamu. The new members of the 26th Parliament were thankful to the King and pledged to promote the kingdom's activities. Mwenyango. Nsimye nyo, simite dala. Onda bilanga dala, ayu saba sajja. Nebaza saba sajja, olokuba yampa obufuna njizibuwa buno, ngachira ganti antademo obwesigwa. Meanwhile, Buganda Prime Minister Charles Peter Mayiga called upon the young people to utilize their youthfulness for a brighter future. Omubala gwa jubile obufu ganti, abavubu kali esubi ya fe, ngatuja guza. Kino kitegeeza nti Ssaabasajja Kabaka akyabeesigamu abavubuka era abongedde obuvunaanyizibwa. Today's special session of Parliament marked the first major kingdom activity in the King's 26th year on the throne. Report by Lydia Nachiguli for Urban TV.